Bana ebebi ampereza message kamba sibule. Atuse ku mulimu. Bagala nnyo bagalira ddala. Nsibe bulungi bagudde. Bagala nnyo na ye. Sabira okubera ngo olimu ze. Much love. Mtulabira. Mulatwayo kagayi bwedda. Msiule Mama Africa, kanzuruka yo nange musange. This Sunday. Mama Africa, we love you, we love you. Yadako katula hivu wangu mubele eko mumubuze. Kuna ete mumuniza. Wetuli tumulienze. Katuja mumuniza. Nena mungame na fatu wakari nga abantu. Bananga abaga. She's bananga rabono. Bagaba ya ya abadjati ba mkula kwa simabi chivi. Chaba veko wa ya galifa. Aba veko chadamu kuli pry nga abo ba nonsense. Mkazi watu wa ya gala mmoneza. Wagala mmoneza. Kakazi katisike. Angambi ya gala kongela kwa nange. Nange ba misinga.